Sve omulunji aliku Dream TV wasuzotia yona yona joli webali kwe kumira kwe no yoka yoka olunaku olwalero enakusomezo zilinya enakusomezo nya omwezo gwo musanvu omwaka 2019 olunaku lwakuna nyongero kwaniriza nange nate ku Dream TV we wao banji bakwaniriza da programs ezenjawulo ne okola bulungi nnyo okubanga te osigadde kwenu yoka otufula number one every time you choose a Dream TV nze Gerard Sebanenya inchali rone program esubiri okumacha tujja wano every morning Monday Tuesday and Thursday okuba kone bintu ebyenjawulo bitwogerako okujira yo dala esubi omuntu yabayetaaga ku machago fana honga gano wega tso yona yona joli ku mugazi wenseno nkwaniriza sijja nganze ka nzija nabaweza bamu kama benjaulo ogira ku some different and sensitive topics of life especially in a Christian's life omukiriza osisinkana bingi omukiriza webuze bibuzo bingi otomerwa bingi na ye waliwo ate abasobola kubanga basobola kubiyogereramu nibanga bibera cleared no bango sobola kutambula no gina masonga oli so encouraged in the name of Jesus nchalo nakulalero twagala kuogera ku what you do when you lose your miracle okolotia twabade mukusaba okwa combat the memories are still fresh iranga tukiriza katona ina ebintu bingi nyo byakoze mu bulamu bwamwe abalunji abatulaba anenga waliwo atini nebira bitu nokutunulira nti you have got a miracle, you have got some breakthrough, you've got your answer, and then something happens kintu kibawo ne kitomera ekyo kyufunye okola otya. Do you really say that God was a liar? Do you say that God is not faithful? Mukama simwesigwa ampe ekintu ate nakinzijjako ampe ekintu waliwo nenjogera nti Katonda yawa ate Katonda yajjawo waliwo esikiriziganya nacyo naye anyway nina Pastor James Malinga enkyona ku lwaliro era nga tunabagenda mu ekyo aye tujja kusooka tutunuulire omuntu n'engeri gy'asobola kubanga maintaining the success attained through prayer engeri gy'osobola okusigalanga owaniridde era ng'otambulira mu buwanguzi bwafunidde mu saala wafunye okuddibwamu ekyo nakyo tugenda kubanga tukyogerako enkya olwaliro naye nga kiri kye kigenda kuba the main thing. Pastor James Malinga nkwaniriza neyanziza sebo tunako mukamira yo neyanziza sebo okunyaniriza program eno esubi yokumacha era ddala mazima esubi liberawo era esubi ndirina amachaga na galero manya gange James Malinga omusumba musumba wa New Spring Church New Spring Church esangibwa na bingo ena bingo kutega na bingo wa town yao wetuli mchala wange na abana watumide wa kuwa wana bali kusomero Ile pateki doko ba. Eh bali kusomero. Okay. Na yeye mukama atumwe bazolo ekisera kino nti abukeseza combat tujimaze bulungi. Eranga successes kati tutulira ku ripinga kati tumaze kusiga kati kukungula. Kukungula kati kutulinda. Okay. We wow. Ntero kubira nga ndoza ku bintu ebinjawo as a Christian and as a minister. Ngatuba demu kusaba kubanga abantu ne memories cha refresh za kuombati tu mwezi mulamba kusaba no kusiba waliwo oli bya badasiro kubanga bivuddewo waliwo ya kifuniddewo bantu banya no bujulizi nga no mwezi tegunda gwa ho gwenyine ogwa kuombati ni bintu bitandika kubeerawo kitofu na ye ngatuna bakugenda mu kiri kyenjogere ke kiri main nti muntu kichakola nga in case cha afunye kuveri Katonda kimu stani ya chukwa kudewo before we go into that njega luku otubulire omuntu asobola atyo kwekumira mu buwanguzi bwe yafunye waliwo ADM gye yabotoleddemu okuyita mu kusaba how do you maintain that obuwanguzi mwe wafunye choino okumanya okusoka oino okumanya nti obuwanguzi obona bufunye ntya engeri gye bafunyemu yekuwa n'engeri yokola ki eyokumaintaininga obuwanguzi obwo waliwo ekintu kyenayiga ebiseera ebisinga obungi bwe tubanga tulina kye twagala eri Katonda tulina miracle gye twagala tugenda ne tweyama ne tugaana naye Mukama singa okola kino nja kukolera kino naye bwe kituukirira ogenda okulaba ng'ate olinga gwe babba abadde asaba nti banyongera omusaala Mukama banyongera omusaala ebeere yakakadde kamu kati okutoola emitwalo 10 oli alabanga oluzinga alabanga kati zifuuse nyingi kati ekitegeeza nti ekisookera ddala keeping the promise okubeera nga okipinga
ekinyama kecho keeping the promise okuberanga okukuma kiwasubiza echi kisubizo kyo echi subizo chi cheweyama weyama chi echindu cheweyama chicho chenyini chokugenda okola chi chogenda okuberanga nga okikolesa. So how did you get that miracle? And walio muzungu yangamba ke chintu chimulu na kulumunga abuna gama ndi whatever it takes to get your miracle it will take it to maintain it ndi chichona cha kutwala okuberanga ofuna ichamagerejo chechigeno kutwala okuberanga chi maintaining kati okuberanga osobola ku maintaining ichamagerejo oyino okuberanga okipinga the other promise walio naturala ndi oyino kugenda okwebaza oyino okwebaza ofuna ekyamagero ofuna no tasobola kwebaza. Bible etugambe etya ku kubali abasajja 10 abagenge abagenge anti omuyikaye yakomawo yakomawo ate Bible egambe etya nti Yesu namugamba nti awonere awonere ddala awonere ddala awonere ddala naye amubuuza nti temwabadde 10 bali omwenda basigadde bote bawonye kati bawonye kubanga nono by then chali nti mwino okuddayo kubanga bano bali outcast bali balinga baba separating okuva kubalala nga bofuna ekigenge bakutwala mukyalo ekirala era Yesu bwana yabasanga nga asali ikiriza mukyalo ekimu nabasanga yo nga jebali nga jebaba sibide eje yabawonyeza kakati ekitegeza nti bali bayino okuddayo ewa pastor katugambe pastor by then nenga bali priest nga bayino okuddayo baba kakase bali bayino kakasanti kati muri clean kati musobola okujoininga abantu longo kakati ona akomawo okwebaza ekitegeza nti bali omwenda bayita bawonedde ddala kati ekitegeza nti akomawo nowebaza oba bafuna excitement nibagenda bagenzi mu party. In fact Bible yabera bira nokubera tebogera nako kati oba balaga wate tumayina je balaga tumanyono omukati akomawo abakiriza banje bafuna ebyamagero mu ngeri bwetyo niba bula bubuzi niba bula bubuzi tuli lawadde ne obujulizi tuli lawadde wadde kale ngatazze kwebaliza wanuka tutyo oba kukizinda naye wachiri agende yebaze ko mukama naye nga naye kadde nashireka tafu nayo kadde agama kibadde chimukakata kokola ki okubera nga mponya kasteya ndwadde yafe agama ndi yaziwonya zonna kati nabera nga tasobola kola ki. So tuino kuyiga okubera nga tugivinga thanks waliwo nekirala waliwo omuntu eyakutuusaawo woli nga waliwo ekyamagero ekyagwawo omuntu n'akutuusaawo woli naye naye n'omwerabira kati oli twali twogera ku Katonda naye kati wano muntu muno nze nkunyumizeyo akantu kamu kanyumize waliwo nali nakamala senior 6 nfuna omulimu naye ng'omulimu gwenfunye gwakukola ku radio saagenda nayo banchali yawo nonyo engeri eyokugenda okola ku radio abankubira muganda wange omukulu brother wange baba bamwita baba muganda nga bankubira nti waliwo omulimu wano wetukufunira naye nga simanyi mulimu ki omanyi ate yali musomesa naye ndowooza nti banfunidde ogwo okusomesa nengendayo ngenda okutuukayo nga bankoledde dda application bansabidde dda omulimu kati ninda balinda kufuna byange empapula zange okubeera nga ntandika kola interview ngenda okutuukayo nga mulimu guli mu kitongole ki international organization kitongole kya nsi yonna ng'omulimu gusasula sente okusinga n'ono eyagunfunidde okusinga zaafuna ngenda okubeera nga ndya omulimu ga bakose ki bagumpadde waliwo byali waawe interviews tuliawo waliwo aba abamanyiddwa tukola interview naye nga kwali kulwanagana naye nga mukama namponya nampisaawo kakati ekyaliwo nti nze we nafuna omulimu guno saamwerabira nange ekyokusooka ekimu ekyekumi kyange nga nkikwata ebiseera ebyo tewaliwo na ATM yali 2003 nga nzigyayo sente nenzi stepolinga zonna zonna netoolola olupapula na ekimu ekyekumi sikirya okwebaza ani sikerewa nzijako ezoono teyangamba nti ozijjangako ezange nze nzijjako ezoono eyanfunirako ku mulimu guno nenzijjako emitwalo ebiri no 2003 zaali nyingi nga nazo nzi stepolinga teekabali aho nga ndyoka nkozesa ebyange
ngomaze au ngamaze okusokera okusosiza okusokera noli aha yakutusa kwecho yakutusa kwecho wange kutwandi sobode ngatete yanga bati on condition nti ogenda kukomya ngao naenze nenji kola chi nenji kola kati omutima gwe gwali mutya gwali musanyifu gwali musanyifu kakati nefuna promotion endala nefuna promotion endala promotion inga satu kakati promotion yo kusatu sente zali nyingi no ndala nga bukadde busatu no kusoba nga waliwo benefits nyingi medical treatment kati wali yafunira tatafuna ebi kati nze nkola chi nze mbifuna omanye chadako omulimu gwedo bagwao kati omulimu gwedo nkoze emyaka 10 kye kunyumiza miaka 10 kati ye maze mu kitongo lecho kati mukoze chi gwedo kakati ninakola chi Chajanga cha magiro. Aha. Kakati hati time etuse. Etuse. Tu chachirina. Si chachirina. Kati chiche nino kolao. Neba za mukama. Neba zono msajja. Ya mfuni romulimu. Baba wange. Kakati cheni nino kola chi. Ndoza tuja kuchitu kake jumaso. Nchimaririze. Okay. Hato yutu kuingira mchini nchina chakuda. Bino bado bimazeyo. Yeso. Okay. We wow. Ku Dream TV wa mukwano ko li program esuriyo kumacha nze Gerald Seven ya ndine Pastor James Malinga togera ku tusose kuogera ku omuntu yasobola kukola okwe kumira mbuwangu zibafunye omuloko lengo bade mukusaba bade mukunonya katonda obade mukukiriza katonda ina byakoze engeri jo bi maintaininga ngati bi kujidwa ko kubanga ni kastani kaberawo okwa kule byana bya magero ebya bana babantu na ye awundu ngatuvudewo bade nyekalo tubulire omuntu afunye ekyamagero era banje babiyebuza ni obadala singa kyali kivudde eri katonda kyani mvuddeko ekintu kivudde eri katonda kisobola kujibwa ku muntu oba asobola kiruzinga kikibuza kisokera dalawo era omuntu singa banga afiridwe ekyamagero kye nge tulaba omukazi eri mu ba Sekabaka is it First Kings ya First Kings 17 omukyala afuna omwana oluvanyuma lw'obunabbi Nabi Elisa anagude ndi onoza romwana by this time next year ila ni chitukirira omwana nafa oruva nyuma ibidi awao katutubulire omuntu kyasobola kola kati omuntu kyasobola kola kati nga story eliye made kugamba ndi kati omulimu gwedo kati chiche nino kola nino kubera nga nsaba nensaba ono omukyalo ono gweyogeddeko ali mu paseka bake soka 17 ndozo kuva ku 16 awo oba 15 awo kudde nti bambi ngali awo ne mutabani we Elisa agenda okutuukawo bo basigaza kamuko kakakulya basigaza akantu katono kakulya kati Elisa ayingirawo bwa ayingirawo abagamba bamuwe akaliwa Elia Oh yeah, sorry, oh, Elijah. Hey. Yeah, Elia. Oh, Muruganda, Elisa ni Elijah. So, again, okugamba, ntikati mumpaka kozechi, akasigado, waliwo ekizibwe kyali awo. Waliwo enkayana, kasigado kano, tugena kalia, tufe, tukolechi. Kati, tuka the story long, short. Nti, omusajja asula ne ku upper room. Ekisenge kyawo. Ono ali mu Second Kings. Second Kings 4. Okay. Kakati ekiriwo ekiri awo kiri nti omusajja nakabirira mukama Nzo twandivude kuchukula kyo mukazi mukazi omwana we mukama yamumuwa omwana alwadde Tuse ku point yo kufa Iye kenyini omukazi onunuza kutupata sokera ko tufune ekyo kuyiga Ki engeri ya reacting amu kituwe no omuntu atulaba nti o reacting otya nga ichukweredwa katonda ati chitomeddwa sorry tumulaba ngadayo Elisa aha adayo jali amkabira gama anti kakati in fact blaming Elisa I'm blaming the golet de no mwana wakala chi kakati na atandiko okusaba in fact actually yagana no kumubika wagende Elisa omukazi ono yali so courageous wagenda yo Elisa amuuza mirembe nti mirembe omwana naye omwami bali bulungi nti bulungi nenga to mwana alesemufu kati ekitegeeza nti ono mkazi naye yali munyivu
nga loza noza chile echa magiru ngiri ya jifuramu ya itaina kwa lachi taina kuchifirwa jukira na mwandu tasubira mwana mwana she doesn't expect any other child kubanga na mwandu kakati chisele chituse echa magiru chikozeji chigenze hope yone genzo maicha chitegezo kuberanga oluzinze echa magiru omanye echa bawo ibisere byonga Daudi akomyeo zikilaga asanze omwana abana baba tutte abachala baba tutte walone muchala wa mkwano gwe naye bamutwalirako ekyalo bakyokeza bakabya amaziga omanye abakabya amaziga bawedde munenda omanye kibeerawo psychosocial physical disturbance batawanyizibwa mu mubiri batawanyizibwa mu ndowooza esanyu ligenda emirembe najyo gikola ki gigenda kati ekitegeeza nti ekyamagiro oba oyina okusuubira nti era nakyo kisobola okukola ki kisobola okugenda nga bakiba kigenze kiki oyina okukola owali ensonga okusaba ono omusajja Daudi ono ekyamagiro ekyagenda yafuna amaanyi oluvannyuma lw'ebyo byonna byonna nti he got the strength n'atandika okubeera nga anoonya Mukama ero olaba wansi we yali atambula nga agenda nti waliwo ekyabaawo basisinkana omwana omu yali omuwambe eno ne bamuyambako ne bamuwa ekyokulya oluvannyuma n'abalagirira n'okubalagirira gyebakola ki gyasobola okurekavaringira bino so okusaba osaba Mukama n'ogamba Mukama nyamba asobola okukola ki asobola okurestoringa tulabanga omukyalo ono adayo wabazeewo Elisa takwata kubo ddala lyonna gamba nti ekyamagero kino omwana ono yavaawa nti Mukama ye yamumpa kati nzirukirewa kiraba kati awo omukkiriza awo awo weetaga okuyambibwa nti kyategedde ng'akirinako obukakafu nti Katonda yakimuwadde ate kitomeddwa addukirewa olwo Katonda alekeddawo okubeera Katonda Katonda aweddemu amaanyi Katonda takyamumanya ono amwerabidde ebintu bwe bityo ayina okumanya ndi Katonda akyali naye ku sitoori eyo gy'oyogerako bwe njigattako n'ekyaliwo mu biseera bya kati ono Erisa Elijah amaze okugenda kati ono Erisa baana b'abanabbi bakwata embazi bagenda baagala okunoonya wetuli watufunze kati bakutte bagenda kukola ki bagenda kukola mulimu gwa Mukama so bagenda kutuuka eyo ate challenge ekole ki eje naye ng'ate balina omusajja musomesa waabwe musajja wa Katonda bamwesize kakati ate batomerwa ki challenge kakati kitegeeza ki ndi Katonda akulese ali wamu naawe by the fact nti Elisha yali nabo kyekyo kitulaga nti ne Katonda ali naffe ne bwe nkubadde ng'oli mu mission entuufu oli mu mission entuufu era ogenze n'omusajja wa Katonda era olwebisobola okubaawo waliwo ebisobola okubaawo nga si birungi bali n'omusajja wa Katonda naye era ekizibu ne kijja omwana akoze eki afudde bisobola okutomera omuntu yenna at any time so omuntu kyalina waliwo abantu olusi ogenda n'ofuna ng'olaba ng'ofunye ekyamagero nga Katonda atandise okukolera ate naawe n'okola ki faith n'ekendeera ate nga atandise okukola nga atandise Katonda akoze tolaba Petero yali Petero muze yali Petero mu Matayo 12:28 eyo alaba Yesu ajja atambulako ye naye kanve mu lyato kama wange yegwe nti kali wayi gwe ngamba nzi n'avaayo n'atandika okuvaayo atandika okutambula ate atandika okubuusabuusa naye ng'alaba ani Yesu ate nga gwe yali naye gwe yali atera okubeera naye kakati avaayo atandika okutambula ate atambulira ddala bulungi bwe yatandika okubuusabuusa n'atandika okukola ki kitegeeza ki bantu bafuna miracles bafuna ekyamagero suddenly faith ne decreasing okukkiriza ne kukola ki ne producing ogenda okulabanga atandise okubeera nga waliwo oluusi oyinza okuba ku ddagala muzeeyi wange nagendako omukyalo juuzi yali ayina pressure ayina sukaali kwegamba akaddiye emyaka nga 8 ebirwadde bimwetuumyeko
batu ala kumukebera ngabirina na mujanjaba ntumusabira tuwerezange sala agenda okudayo mulundi olanga bagamba tayina fibade kati awoni tayina pressure tayina sukali avuga ne gali kitiwa cha mukama nayo manchi yakola na atereke dagala li nagamba owai tomanya kante kewa tumufunira baganda bagamba kwirinda simuti ne tufuna echu match bolo kumukebera kulaba sukali kulaba pressure teri chaina amtwala ku mudwali edala edeneko ngataina naye nagamba wai kanjira akola shi nditereka ndereke dagala yange wano kasta expire date chali maso kakati otambula umazi olabira dalanga omusajja huyu akuli maso atengo maino manya naye ati notaniko kola shi okuberanga okendeza okukiriza so echo no gamba edwa ekirwadde kino dala kiwonye na china sokolo kuona songa so challenge doubt. Yeah doubt esokolo okuberanga eletera omuntu atokubanga kola chi nga afuna okuberanga azibwa emabega akubidwa mungeri erinti alusi nze faith ate ekigambo chimbuze okay so kati mubumpi pinga tumaliriza omuntu atekedwa kudayo ku source sibe kiri nachijawa kino kini nani ya chimpa nachifuna antia gali magezi gange gali manyi gange kwa omuchalo unoze ndaba atusomoza nyo agano kubiko omwana we agamba sigenda ku kuba watuke eri Elisa amubuza mirembe ndi mirembe omwana mulungi ti mulungi nabala balungi ndi ye nenga chimanya liseyo mufu ochitegera yes sir abantu babika mangu olumu tibanange mirimo jigenda jita emirimo mifu tutira kubawulira kati njaga lo malirize ne bigambo byo mu nsongeyo omuntu omubulire attitude ya ino kumaintaininga nga chabada afunye kuveri katonda chigalangata nga chigalangata nyi toyinda kukaba ono aganya okubika omwana agaba nina okudayo kuki kusosa achayogera nti mirembe mirembe kikyali bulungi eyo faith ekyo kituyita faith okukkiriza ayina okukkiriza amanyi nti n'omusajja waali naye kati njagala omuntu atulaba atunulire mu ngeri eno atunulire embeera eyo mu ngeri eno nti gw'oli maaso Yesu ali mabegawo ayimiridde atunulira omuntu akuli mabega olaba baisikoti abeera mabega eri omukulembeze oba wa leader ye abeera wano maaso ekitegeeza nti asobola okulaba eno n'eri yonna so laba ensonga egitunulire nga Yesu akuli mabegawo ono omukyala yalabanga ajja kugamba mirembe kubanga waliwo amuli mabegawo waliwo Elisa mirembe so, omuntu asigalenga akonfesinga bulungi nti Yesu ajja kumponya ajja kumaliriza ensonga eno bana basajja bebadde nkugamba ko ba Daudi bagenda ne bakaba ne bakaba ne bakaba ne badde ne bagamba waliwo atewo okudukira ne bakoma numbe nti katigenda lumba. So laba nga akola inquiry yes okuferi Katonda amaziga tegamuyamba ono namwantu singa yakaba amaziga tegali watu laba no bakaba nenda sinizi bagwamu. Nizi bagwamu. Na yulu vanyuma lukaba, tewali chichuse. Tewali. Chufuma li zangu gamba uti. Kati ngamba. Discover. O discovering a cause. Chivude kuchi. Chino chuo itamu chino chivude kuchi. Bo discovering echo. No gamba antika. Kati chenino kwala. How do I recover? Kati ngena ku recovering antia. Kanumbi kangende kusosi. Jechava. Kangende jechava. Kwenyendo kushirika vare ingira. Omchalo na ena akola chi, na weta na agenda jichava. Bano ba Daudi na wabaga, tugende jichukola chi. Hei, chava hawa. Chena sose na cho, ndi che wafuna, wachifuna otia. Bobanga wachifuna mkusaba. Bwechi tu kuchi, bwechi, ino kukira nga chirika vare ingira. Bobanga, mkusaba? Yes. Elo chiki, bobanga wachifuna, mu ngeri endala ugenze kola interview ne bakukwesa interview mu ngeri endala osobola okufuna kino bwechifa obato sobola kurecoveringa so nenzira yo nga ngamba kire kigamba kye twagambye nti whatever it takes bwicho ne kitwala
kubanga okufuna ekyamagero kyo era kyekitwala n'okukimaintainina. Wewaawo, tuyanzege. Mikono gyaffe program tuyinza kujongerayo, ekyo tetusobola kukimalayo, naye osobola okusigalanga naawe ekirowoozaako, omaintaining otya ky'ofunye okuva eri Katonda, ate era bwe kibanga kibadde attacked by the enemy. Ngeri tulaba omukyalo oyo mu Ssekabaka ekyokubiri essula eyookuna, omwana amuwereddwa Katonda, omwana gwafunidde mu kyamagero ate suddenly awadde n'afa. Omukyalo akola ati. Up next on Dream TV.